yen wana koso. Wana koso. Weekend taxi. Zavu gidewa. Ani gwe bakutena ani. Ani ya kumenya ukani. Yonemu wana koso. Wolo koso. Wolo koso. Weekend taxi. Kale. Lulunu, wolo koso kwenyogera kwa nyale wa sebo. Lutuwe. Uli mtu kalida watu detu tutualirize mangu. Lutuwe. Abachara mwensingo kwa gana. Lutuwe. Mchindi jino mchijanja waze. Lutuwe. Mongere mungu mungoka. Lutuwe. Lulunu. Katutandikire kunya Moses Sekanja Kozanero onakolaero aliwali emukono agenda kubanga tongoza bogo ya konsati miaka jai mido mkuru ono twetaga nanji tubulira kwa musi yo mdana maulirisa mai to nekiriza ndio genda kwa ron uno ne damanyi go kozesa manji oli ayizo lozo ina cho kozesa kati omuntu agenda kola ronche oyino kuba na manyi sege kobade cho oyino kutisa tisa abantu ne bakutegeya ne baga mo msaje je ikago tuwendo ya munene bichebe sege ah omsaje yo munene nade na batisa tisa ni watanja ali wenja olo wakati wo kutisa tisa no college chiliyo Kati okola video nkola video nyimba bintu nga bogoya omwaka guno genyini wenfulumya katunguru ebintu webito genda yimbe bibalambi maleyo kati ogenda yimba bogoya yimba katunguru waliyo no vacate kanyanya kanyanya tukaleke tuokao tugenda ku vacate tugenda ku byoku mutika ko soko biye ku bantu otandika dio kuimba ndandi koyimba mbili musamu ngandi awo muvaka ya emyaka munana Nega data ebitabone binkwata kwata munenva kuyimba nenko mawo mu 2012. Nentandika buto kuva ku Queen so ya album eno je tugendo launching. Kati soko buliza abantu album eko nyimba. Album eke nyimba munana kuliko bogoya kokoliroko sigino. Okay kati soko mbulireko kati olo waimbe kwa wangamba ko wali ne ba palaso mwali wewe. Kusako twa ne ba palaso ngatandika. Yasinga nokunjigiza nzinali nkuba hip hop ngaji ene. Soko mpemu hipo. Banga sidene nyomu anji mwali mutuzala wa kati ya miziki jetu kuba jina tutuala wa nari nkuwa la jine romba kakaimba kwa walio imba elu kusomero kati mwayamba la vino mibalu gijini bichei ni bichina yika tebyo navi awe devyo palaso nanji gilizo kola afrobeat kati hata ungatumita lizard kati na hii ya komye ondozo labi umaka kuno kubade mulonji nyoto komye onyo kubamuliza di palaso nero Zanero kati muri wacho seri nyango wakubo muziko mpya. Okay kati nero unakurairo wa bogoya. Unakurairo wa bogoya bana inesunga nyo kuba si kyangu kutandika yimba nokola concert. Banja abayimbye nene batakola ki? Lonchi zaabwe. Kati nze abayimbi bakwano bange banyambye ko nagamba na nero no tusobola mufulo wa kabi. Kati muwerekere kati ngagwe kapalaga. Babebe kuru, bafana, bapalaso, bamunji, bera, pina mugera, sala za wede, bajie nero. And of course, mulangira andaus, big size, chali wange nyoyo man. Agamba nero nukadumufuro wakabi. So bonna bagenda kubayo mukono mujetu bakuba muziki ku satellite okuyingira 15 bacho kola satellite yo kapa abayimbi bakola show 3 nkoze shemu ransonga twali wo promoter yavayo kunte kamusende chokanga ataba yimbi bakwano bange bangamba nero tusobola kola chi okuwagira kati echo bwe bali obusobozi bwange kati chensa abantu baje bampagire then nsobola okutambuza shendala mu bitundu ebirala nge kintu kikutteyo kati chino mu chikwato then abe wala chikwatanga ave lugazi abawa kayunga yonna tujja kutambula naye kati wano wali obusobozi bwange sagala kwepika nnyo Okay, yes, mamu ita Zanero, akina kuwea waliku Satellite Beach, ulina Koraero, kuingire 15 zoka. By the way, wali wo muzungu kuhanga. Nero umaze banga, nje kufumbi wa muzungu, nje kuzaro mwana muzungu, paka wo mfunyi. Zagala nje kuzaro mwana muzungu, na yono muzungu si mukazi wangu. Mkwano gwange. Ilaba anti, ajakujana mkwano je. Misa chiyagamba wasa mkwano guo. Katatoyo muzungu wakabia ize no Uruganda. Ero liyimba bogo ya liyimbira dala bulungi mu Luganda. Simanyi lwaki na yaulize nyimba zange na gamba asinze kwagala bogo. Kati yavude je yavude yachimye bogo ya tano. Yaze kulaba bogo ya mu bazungu te ba bogo ya.
Mubazungu wa wajo ni apu. Tuwa kapela uwasubize chekibagino. Jakala kubawa kumbogoya. Gwe mwabantu we mukono zanero nese mbogoya. Mwje mumpagira wali mbogoya concert yorwa lero ku satellite beach okulanika ni sawe mu. Ngo muziki tusumulula live band raga live. Na bazungu bakimyechi bakapalaga bonna bakomando bebe kulu zizabafana bonna bonna bajja kujja n'omuzungu okuva ehangare azene bane babiri bagenda bazira mbogo yatabe mukono bantegera wala akasikira na bakulisa abazungu nga abiri ku stage kwanda ku mbogo ya jakala kukuwa ku mbogo ya Mwana koso, weekend taxi, zavu gidewa. Ani gweba kutena ani. Ani ya kumenya uka ani. Yonemu wano koso. Wano koso, wano koso, wano koso. Wano koso, wano koso, wano koso. Weekend taxi. Wenali wano wike wede na kutegeza kubiari kumfa yomwano mulenzi AK-47. Era nakutegeza ngo mukungu omu okuva mu ISO weyava erango ne national coordinator wabavubuka mugwanga weyavaya na ategeza nti watadeo omkade shikumi kumuntie na manye kumfaya AK-47 ainzo kubatusa kushitofu bwati omukuru ono agamba mbu bakafuna abantu abawerera ddala atano ngabawa obujulizi kumfaya omwana omulenzono Emmanuel Mayanja eyafa weekend eri Eranga mubano balumiriza iyo abantu batano bujulize obufanagana buva mu bantu batano abalumirizibwa okubako ne kuche bamanyi kumfaya mwana mlenzono wabulango kunonyereza kuchagenda maso Bia, wiki eno etandika polisi egenda kutandika okwekenneenya ebyaleeteddwa abantu n'okutunuulira abantu abawerako nga batano ku bantu betusuubira okuba nti abateeberezebwa bayite ba suspect okuba nga polisi yetegereza amawulire ago agabaleeteddwa ku bantu abo okusinziira ku kyaliwo n'ebyaliwo n'enkolagana y'abantu abo n'omugenzi kyatukawo nga kanava tetulowooza nti wiki eno etandika okwekenneenya obujulizi n'amawulire n'olugambo olukwatagana ku kufa kw'omugenzi bigenda kutandika okutunuulirwa nga bitunuulidde abantu abeegaita abateeberezebwa basasikisi abataano abasinga okuba ab'amaanyi musango kubanga tolidi basasikisi bo webali era n'obujulizi bubatunuulira bonna nga be bamu era tulukakasa tetugenda kukkira muntu yenna ku liiso kintu kino era tugenda kukolagana ne poliisi n'omuntu wa bulijjo okulaba nti omuntu eyakola ekintu kino avaayo ate tukwanikire ddala mu bantu bongere okutegeera n'okweyongera okwekuuma okwekuuma n'abantu be bakolagana nabo tugenda kuba bayimbi bokka ne bannabyabufuzi ne bannakatemba ne bamawulire n'abakozi abaweereza programu ez'enjawulo Wabulango kunonyereza we kuchagenda maso kinajjukirwa nti abantu abamu mukuziika bawulirwako nga bagamba AK-47 oba omuzimu gwe nti tegwebakayo mu ntaana guzukuke gugoberera abo bonna abamutta basobola okutegeerekeka bwate muntu wa tewebakayo wansi bayonoonyera kuse Era yadenga abantu abasinga okuli baganda b'omugenzi nga palaso bavaayo ne balangirira nti bajja kulwana entalo zonna okulaba nga AK ekyamutta kizuulwa ye Dr. Jose Chameleon avuddeyo n'agamba nti abantu bonna abakola ekikolwa ekyo abasonyiye Chameleon era asekeredde abo bonna abamulumiriza okubanga memba wa Illuminati n'agamba nti akabi ye mukatuliki awedde emirimu neyewuunya n'amawulire agamu agagenda nga gatunda nga bagendera ku lugambo nti Chameleon Illuminati era nti kyekimu ku byatta AK-47 kubanga ne peji gye bagamba gye basibako yakolebwa muntu bwate Dr. Jose Chameleon yavuddeyo n'akola oluyimba nga ayagala lwebase bulungi nnyo mutowe Emmanuel Mayanja ng'agamba nti Mayanja yakolereranga okumutimba ku bipande buli wamu afuke superstar wabula tekyasoboka kale nno olavu ye wakati wa Chameleon ne AK-47 teri gwao
koso Nyumirwa Wolo koso Weekend taxi Zavugidewa Ani gweba kutena ani Ani ya kumenya ukani Yonemu wolo koso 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 Weekend taxi Oyo mamba fuga speedy Na ena ange mbasa gara bafuga speedy nyumu entyo Shua poka sweri fiti njena utakese avantuwe vanavera Kwambia sona korencha Atu premier inga translator Ne mkuru moze chiza wa firebase Otyo waluo Waluo lumu renchari raba genyi kumeza yange nange Nivantu vila butobu ziva nange Aba tuuliriza mliyo mtieyo bambi Jetu Kuri uta Jendi ndibulonji Ei bambi Na peje tuitu kumisinga Mbade yunga nchizmai ntimu misinga na inga ngasitu devu tu Ei lakate umazeno ja Umazeno yuzijumu Kwa kumakula wagana Obadi Na inga ayi ndambiru Kwa kumakula wagana Naba kutibie Netukuli sayo Ayo kuboro netula Nembereo nensirika Nensirika Tichi kati bangamba kimu vamu kwa ata Niba musiba no musiba Nabereo mwaka gumu kumpine chitundu kati vamu salide no musango Umusango guamu singo guwe bintuwe bukubasi nzenze kago ya soko bitika ya bitika naba lida ba imbi ya balaba kusasida ba aniba kasava naba habituala hey. Neba musanga nebida la binji nyo So niba musibe miaka kumenesa tu Kimu ichekeza ye yari business ye Ye business ye buli omwachi manyi wano mu Uganda Abo naba belanga bogera abo gana mbo ayurina kwezeche nchino Bonaba momanyi burunji Ye business ye ne indoza yari muntu murunji yari abantu abalala Nenga business ye nyonyonyo chimanyi kidoa ne Uganda Katerabi tika nga banteba manyi Katinza tebe mkwatako sibi manyi nyozi ya binti kabalala simanyi Ya biba tika na haba imbe Uwanga kutika Nga simanyi na ina haba imbe abalabu namala Nabone bachitegira nti babi tuwala kubaba agenda eji abantu chikumi ya Japan otikoti haba imbi batano gosa suya tiketi nga nkumi bili buli omweza dola chekeza zima ila show bangamba nti bambu kula ngana za abu erere kuru jibaso kukugenda bubona show ya fuka na ya abu erere chisoboka ya bafu nila woku tika bubona abantu ni bata sasula na ya abu erere changa abantu abantu ni bata sasula yes hey ya so kaji ya tuwali lako bakusasida Hey. Yes. Kumbe chitegeza gobo mtuwali debibye na inga tomanyi na tomanyi gwine chitegeza na kusasura ye na agagawala na abagulina ni moto kana abawasende haba tuwala muzi boat cruises manyi bichi bakari ba musiba kati chitegeza alimu komera as we talk yes alimu komera ok aha kati mu sage yoye njini tadias nga mmanyi debanga nga imanage lawe manja gara irini ngeenda wa tadias tadias no soko mkoba mwawe ina kunga bidi yao Tadias no muza no damu no mugoba kati Tadias alibiche bitu simanyi rachu wa mugoba no muza no mugoba ube misango jali te jina gwatenga alone business ze yakwatanga tuino kumarubi maliriza era banga teliyaita Tadias twali twako mokola nga tuino komo mu September last year kugawali we bintu ebikola bwe ebikolebwa neinga yali ayino kubeerawo nga mulaba nga manyi kichaliko paka lutumalo musango guno e wamutereka yes Na atela nalinchi teke senti wagani la wono genda yo Musibe Hey, kwe gamba wamu ye akola anganga manyinti bilibi wede Na ate yandibadde by the way yandibadde musibe na ye Na ino kakanyo busungu wangobo kakanya ebida labi tuwa finding out Kwate yali mutufu Kate chochagwa oliba musiba Tadias muganda Mwina kwa Uruganda na endo zempozi simpamvu kuyo kwebio tutuandigenze kubintu ebilala nchibanyo nyodecho nasi kola na ye mbingo kwa kumangu ya kubasi nagadda mwoyo wolo koso kale mama ok Irene umanyiba katalisi kasi wolo koso program mando nena vide wolo kosa wawe wafuna wuzibu ne Aiza Kasuku wewe wali ebweru Mwavi sotinga, wali mkumera Sinabye ne sotinga na ye, siyogira mako na ye Siyote chali wangabichi, sinabye njogira na ye, sinabye ne sotinga na ye Na ye muntu mkuru aina magezi Kati ya magezi gebi gamu gamba ngangabia akura kusawa eno simanyi chicharu Nene mama mkutunza mwao, ne wako kumanyiga kenzo Katika nkuburi renzi, ate sigende la kumantube ndispising, I despise him so much West Lotia yeah. Nogeda ku TV, no yogere chigambo wechini wechiti Urokuburi ye sente zori, sente za HIV, by the way Nuga baba noba mtemeko mtuwe bakolechi ni West Lotia nogeda ku TV alimba Kakati, bwebama loksibo msadja rachi tajana yogera Nti ate ni danambiru alimba, tebamu sibibyo na tebamu sibibyo na Japani Sisaga labi yogere kunze sifa yokyo nacha yogera
yogera naye nkubuli kyenkugamba nti abantu abamu mbatunulira kwegamba with a lot of I treat them with a lot of contempt. Sisina chizobola na muga kuba I despise him so much. Kati oyagala ngende mvume nkolechi. Yeye swalira da babi ulira ba mulaba bwe yeteka ku TV na ate si yeka. Nabantu abalabanji nyo by the way Kasuku ya representing abasiru bonna abagenda ne bogere ebintu ne kugane babedali abalowoza anti obo ina sente nyingi nyo zijawa oba abali aonga te balina chi bakubate bakwagala for reasons you cannot know. Bonna babereyo na magezi gaabwe agwa manji ge balina. Okay, kati Irene chichariko. Kakati tulinawe bintu ebipya, nene nyimbe mpya bbiri. Nino luimba baluita katika na lukola na omuyimbi gwe bayita Epitatia. Epia so kat. Ya ne Epia ali wana. Yes, muri mtia wa uliza wa radio Simba wana insani senyo kuwea mpo mkisa guno. Epi, egwa nyeri nyariyo. Mzeba mpita Epitatia. Mkola gara chijo ina na Irene. Irene ye mtu mgue nasoburo kuwea nga sisi nkana emi yake jisebiri. Nasolo musisinkana mchifo ekimu ne mbeera nga nsolo munyonnyola kwa mune mikwano gyange nga musaba tukolagane naye mu ngeri y'okuyimba. Kale kyali kya mukisa mulungi nnyo n'abeera nga asobodde okumpuliriza n'akkiriza kiri ekiteeso kye nali. Ekiteeso kye nali musabye. Ne tugenda mu studio ne tukiyako. Era kyasoboka nti kintu kye twakola kyavaayo bulungi nnyo ne tugenda tukisindike tugendere awo tumukola akayimba weewaawo twakola olimba ke bayita katika katika kitegeeza kuzina okuzina kulimu ebika singa wonagamba nti nno kuzina okulala tonyonyola ngezaako kunyonyola okuzina bannange jofayo Osoro kuzina ngo tudde osoro kuzina ngo imiride osoro kuzina ngo nyenya kagere mu nyonyola timara banai ori muzime pala bomede bechitaye chino wowe okay kati aha olima katika kakati ninayo no laba vita anjagala anjagala Nako kaimba ka mkwano kalungi nnyo kawandikibwa mvubuka bamwita Little Boss. Little Boss lwaki yazemu na imbo luyimbo? Kubanga nina oluyimba lwe lumunga lwa Little Boss. Kati Little Boss yali yaluwandiika era of course omuntu wakuwandikira oluyimba aba yaluyimbye naye ndoza waliwo obutakkaanya ye neeno omuntu eyalunguza ye kusaasira Catherine. Little Boss si yaluguza. Si ye kennyini directly naye nga baali balungambyeko. Nze ne siruwuliriza ne baddamu ne baluleeta ne Catherine kusaasira kati awo ekyabaawo between ye ne kusaasira kye saategeera kugamba engeri sente tezaamutuukako ez'oluyimba olwo ng'ate kusaasira yazifuna emyezi nga gigenda mu esatu kiwaawo kye kitegedde gwe kusaasira yaguza oluyimba ye yaluguza gwe oluyimba lwali Little Boss lwawandiise kati ate Little Boss n'addamu n'aluyimba anti kati ya kati nze simanyi bo byabaawo ndoza ye yalowooza nti bwe bataamusasula ndoza ye akayimba oluyimba lwe naye kirabika babadde ng'eyo nga balina ebintu byabwe bombiri kwega ne kati bakyakirimu kuba Little Boss abeera ne kusaasira ate nga kusaasira akimanyi naluyimba dda nalu recording kati abeera naye newe n'atuukidde odufulumya nga akimanyi lwaki nkubuuzizza oluyimba olwo baalundeetedde waliwo omuntu yagambye Irene alina oluyimba bweru nga simanyi bwe nabuuza Little Boss nanga oluyimba lwange baalubba bwabanga Little Boss ataga nti baalubba katugambe nti baalubba naye sinze nalubba nze nalugula kukusaasira kuba kusaasira gamba baalumuwanga yeetayagala kweganga alowooza nti nze nyinza odduyimba obulungi era nanoonya paka lyansa nga nduwuliriza nga ndwagala ne gye bamusasulira baaliyo babiri ne Little Boss lwakuba ye teyaliwo nedda Little Boss tagamba bwatyo nti oba ani gwagala nti baalubba bwebanga kyagamba tugambe nti kituufu naye nze sinze nalubba kati weba besotinge nzikati jeruli ya lutadeo na inange naluyimba siinza kubera nga promoting oluyimba kumale banga nga nduwogerako nga nabbalubbe emilioni emu nkyagiri n'egula oluyimba sisobola dduka okay. Kwega ekintu kyesitegera ekinnuma kyekyokulinda omuntu n'omala oddukola n'okola buli kimu nenkola vidiyo nemukiwulya biwedde ne mmala n'odduteekayo ku saawa bwe mmala bwe nti ku nnyanga nva ku radio nabo ne batandika okutambuza olwabwe kyesitegeera kuba muŋŋambirawo nga sinalufulumya luliko ekizibu tobikola nandikikoze naye bantunuzo banga kikikoga nange bwe batandika okugamba nti banabbye oluyimba lwabwe nange bwe nkirowoozaamu nti banninze ne mmala oddufulumya ne ku saawa ezo ku lunaku lwennyini nabo ne batandika okufulumya nange mbalowoolezaamu kintu kirala kye sijja kwogera
Neete chandi kati kwetu. Problem eri wakati wa little boss ne kusasira. Wanga gwakolagana na kusasira? Yes. Kusasira ya kwata sente sakolagana atenze na directly. Neba amusasura. Yes, sinze nazimu sasura niba hamu sasura kwega Fusion, luimba wa Fusion Records zizi ya gula era representative uba kashi uba unia alimi mu accounts na hamu sasura ya Farouk nze nendu imba urunakuruwa hamu sasura ya liyo Nelito Boss. Yes, tulanagenda ku Waterfront Nelito Boss kakati webabanga dinarubba bali baru nonye sayo che osoro kunzi kiza na njogela na Little Boss. No sagala atesi inache njogela na Little Boss atesi na manze no ze size kwetu tolako na Little Boss kuba tuze kola interview siku luimbo uronti ate narubichi tuze kuogela ku music in general so ebibisi gade bali ya sorting ulala chesi genda kuda ku radio nomuna kunuru mtu ya sorting na Little Boss. Ok kati ugenda chiko lila chibu wa Little Boss hakoze te wali chengenda chiko lila ngenda dure kayo nga wedulio okole video na jima zeda jeri sinache boba ansasura sente zonna ezirugenzemu ngambi jayo anti nayo osobola okuba wabira sijaba wabira ogenda kireka kati kyanta myedda bwe bansasula sente zange zonna zentaddemu na chi I'll leave it kubanze siri wokuba nyimba z'abantu neba mpo budde bwange bonna bwe mnyono nendemu ne sente na bichi I leave his song okay. Sachi tegede singa twachi tegera ubane kumacho kwanga ngendo be releasing a sandi lutaddeyo but now that I've done it sida atema wega. Okay, Irene, chicho sema yu gamba wa uri. Timbaga la nyoba na imwebali nyote, tutudebo tuzi, tukola ntumina mkwano guange, nyo aliwa na mstudio na ila ya gala mtumiri. Bamita zamzam zizi. Asabuli John Nera vila, na antuguba la neora ero nchijuki dance, jukiza. Zama mahusina, kutumide nyo, webali nye vili mjokola. Kubanga wa singata ampa magezo urusi. Singana waba dane numbanga wabakasuku wa ane. Ngaba batono nyo togezana koto bade tobavuma toyogera na abana bali batya abana balunji je bali France nyo kati ogenda yoko iyi wiki ejangenda muri kazala ambangenda nene wiki ejo obuliza walunji ngenda kati ogwanda bida nonde tirayo kacho banze mnywanyi wo ha obaka chi nja kuletera akantu omanyi kati nkula oli kakumirizi obaba bangwe na gambo kuma akuma omuliro nja kuletera akachamusa Nyo manya we simba eri ogukumira eri no byogerera eri baba ja kugoba emisinde. Sirekera mbere buli muntu ansabire msala e kati nono na nawe buza kubantu tsebo abawuliriza radio Simba Lubogola amanya ne dobozi Little Boss Simba buzako wajide wano nga Irene akafuruma Irene lwachi wa muguzo oluyimba noddamu noluyimba ekitufu kikino oluyimba olwo nasoka dua mukyala gwe bayita Kathe kusasira aulire mu luyimba oba aulire yes ya nalina mwa nakamuandikira enyimba ziri bibiri walole na soko moa walito bakubya bikolwa then nansa bolimbo lala olaba nazala naluulira nakola ki nalwagala bwalwagala bwayasimu luyimba na depositinga ke mitwalo ana ani Kathe sasira yes mpulira bibyo ya depositing mitwala na nisigalanga mwanyi umekati mwari mutesiza tuwate saka kade milioni esende nisigalanga mwanyi ya emitwalo mkaga kuri imbo ulwa nazala ulwa nazala retu yes
kakati tuva onangamba ya gala yoruimba olulimu ainu limba luyampeleza olono muwala ni alimu the new eagles umpalula na mpelezo ulimba nanganja gala ulimba ngalimu style na mugamba oo atezo style zinsingo kwa lachi okuandika ngantula wansi mpandika chi pandika luimba tumepandika luimba mkubida tumitinga na ulira muluimba na alusima luimba chi olo lwanja gala olo ngambi duli tanawa kola chi tanawa tusobola kola luimba tona kola chi tona malayo sente zangi kakati na ulira na alwagala ati walagala jukira tiyesa lirao nga gautizamu kukuwa waketi ningamba fine kakati wawaitao mebanga na kuntono nyo za alinga nyesatu mkubira angamba unaruba uliza bangambi ulimbe ngeje wa jenaka fuku imba style wakubi ya bikola style imu basi sovola du imba nimo gamba fine pana nalita idea nti tu sovolo kulu uliza muko ku Irene singa balu simie nimo gamba tichina buzibuze kasta abanga nampachi bwechi gwecho waita wakabanga mzira mumu kubira mugamba kakati wangamba uluimba ulugina duli za muko Irene kati plani cheri wo angamba kankuwe namba ya Thaddeus Thaddeus ya chali manager wa Irene well and good namba ya Thaddeus mkulachi njiina nzika mkubile njogire na ye kankubila Thaddeus mugamba uluimba kathewe ya bawa ndozo chimanyi ulo njitiru wange ya ndumanyi watu buyanzila nunga kati njagala feedback kuluimbo ulu mbuli roba muna alutwalo bate mulutwale ndujewo yes ngangamba kakati Irene tanina sala wo watu ya ngamba titugenda chikutula mubanga ya wiki ya moja kati damu nkubile mu after 1 week then nkubulile chi final word ni mugamba kari wiki ya moja itanga nkubila Thaddeus na ngamba uluimba gama zima tetujia kola chi tetujia dutwala kubanga tuine nyimba nyingi zifana na goro Irene tiyalu agade tiyalu simi ni ngamba au kari kakati ebintu ebyo byanyiza nga omanyi ino luimba lo omanyi ekintu kyoba okikkiririzaamu oba okyagala bakivuma kinakola n'engamba oluyimba luno kankoleki kandwekolere era oluyimba olwo okuggwa obulungi noza ndukoledde mu studio zinga ssatu kakati jukira kusaasira story genze nyumya nasigala nkolaki mubanja sente zange kati communicating nga naye njagala ku sente bizibu obimanyi oyagala ku sente oyagala okubaako byokola kuluyimba lulyo olwa nazaala nga ngamba sirinawo sente naye nja kulaba kakati mabega kawo abadde bulaaya yangamba agenda taki naye bwanaakoma ajja kukolaki ajja kundaba ampe sente zange bwe yakomawo bagebiseera bwe baberedde embaga ya stesha kati ku mande ya wiki eno ankubira simu kusaasira nitobose jangu we kuki kusente oliludawa nimugamba ndi ku studio sali na ku studio by the way nali side ze kawanda na ngamba kakati tusange ku Fairway Hotel tukutusanga ku Fairway zina parking awa bweru yale parking zimunda angamba kakati nitobose njagala nkuwe ku sente kuliimba lutwali tugambi ola Irene nimugamba nedda oluyimba gwe wandaga nti obivuddemu nompa enamba yani ya manija wa Irene nenjogera ni manija wa Irene emirundi ebiri mirambirira era yakomekereza ngambi oluyimba tebakyalwetaaga era oluyimba olwo teruliwo wadde n'empeke tewali wadde empeke yaki n'oluyimba olwo kati awo wayogerera nti Irene ali mu studio ali mu dduko la mu studio mbulira nemugamba oluyimba koleki aluleke olwo oluyimba terukyatundwa aluleke enkeera lwali lwakubiri tuli mu wiki eno yennyini mpulira lwali lwakubiri mpulira na mubiru ku Dembe FM alese nyimbe mpya a premier ngachi luyimba lwange saawa eyo nakubira kafe nemugamba twayogedde jjo era nze ensonga nadde nkundowooza oba osaagana busaazi kati ate mpulira na mubiru a premier nga luyimba nenkubira Thaddeus nemugamba mpaku namba ya namubiru nampe namba ya Irene nemuandikira message nemugamba njagala kuogera nawe kati kuluyimba olwo okitegeera era bwe yava ku mpewo kankubira nga mugamba oluyimba lwange sirutunda
ate naba oluyimba olwo ne mukola ki nemulugana nemulugana kati lwaki mwaluyimbye nga zenyini lwo sikola ki sirina kyemmanyi kakati nga ngamba zinakolagana ne kafe simanya kafe twamuwa sente era kafe bulijjo mugamba tinjagala kulaba okitegeera kati nze simanyi kikyali wakati waabwe Ayini agama mbu kafe mkwano gwonyo kafe mkwano gwangi yes nze abayimbi abasinga bakwano bangi kubankola ki bawandikira nyimba okay kati oluyimba lwo nawe noluta nina naba julize bayitiriva abamu kubo ba presenters ba ma radio iranga baluulira before kati chenjagala kati oluyimba olwo olukoze era olutadde Irene oluyimba alukoze yangambye ne video ya jimaze oluyimba lerumu na oluyimbye naye ogamba tovunanga ko yadde ki ne sente kateze yali akuwa wazigoba wadde olwatano ate kati nze kusasida si yayimbye oluyimba lwange ati sawa zino nina okusooka oku attacking omuntu si ku attacking okwogera naye kuba ye yayimbye ekyange kati kiki ogenda okukola kubanga Irene tagenda kujayo oluyimba lwe No, zentademo ku sente zange ku luyimbo olwo. Kakati nze saagala kubeera mu nkaayana kubanga nze ndi musajja muwandiisi wa nyimba ne nkyasobola okuwandiika ennyimba ne bw'oŋŋamba kati ntuwandiika yaawe ennyimba kkumi numpa obudde nziwandiika ne nzikuwa oba olina sente zange nkitegeera kati nze saagala ntalo kubanga nze abantu abo mbawa ekitiibwa Irene muwa ekitiibwa kitegeera kuba nze nkuze mbalaba nga bayimba ne kusaasira so nze kyembadde nsaba bwe basobola okukwata sente zange ze ntaddemu tukkiriziganyiza bulungi mu mateeka z'olimba njadduleka kati bwe bagaana nga bagaana batya kukyange andi Irene bakirimba yabisasura yansasura yagala okugamba ye takumanyi tankolaganangako naawe andi kyenkugamba ndi aside simanyi ntegeka zaabwe pulani zaabwe saazimanya saasira mukubire banange munsabire Wanjimkwana Nkukubide kati chenji sabo kubuza Irene abadde wano agamba nti wamukubire simu nga Little Boss alina oluyimba lwakuwadde n'olowooza nti Irene asobola okuluyimba obulungi ne mulumuwa n'alusiima ne bakuwa n'alagira bakusasule aba Fusion Records bakusasule miliyoni ne bakusasula era n'agenda mu studio na recordinga wabula atuuka mu studio alina oluyimba lwa kitundu ayagala ne adrives na biki akubira omuwe Little Boss oba afune essimu ye n'omugamba nti kangambe Little Boss akubire n'alinda Little Boss amukubire nga Little Boss takuba n'alinda Little Boss amukubire nga Little Boss takuba paka Irene n'amala oluyimba era n'aluta kati ate mu kuluta ate Little Boss naye n'atandika okutambuza oluyimba lwe lumu ng'ate ye Irene yabasasula yakusasula kitegeeza yakusasula on behalf of Little Boss kakati mbadde saya kwogera ku kitu neka nkyogereko kubanga nange kyampisiriddeko okusookera ddala nze Little Boss yakanjiriza ennyimba ziringa satu kakati nze Little Boss twasooka ntukola business naye business tukola oluyimba olwasookera ddala kati erugwa ne mugamba waliwo akayimba ke nnawulira nga kanyumidde ne muweereza ku WhatsApp ne mugamba njagala okukolera akayimba nga kaagala okutambula mu bwe katyo kukola akayimba ako anjagala kati wakola akayimba konaye kennyini kanyumira ne mpulira nga nkaagadde kakati bwe nakatiramu manager wankavuma nanga kati wandi mukwano kawungize mugamba njagala kukulaba twandize mu jimba kakati nenkula Little Boss ne mugamba my brother kitugenda okukola kanfune omuntu anaagula oluyimba luno yenna gwe nnaba nfunye
nabangere rugenda kola chi kuulira dolu lungi ntindu agadde okusokera dalanze toni bana soka duwa tadias manager wa Irene denanga bakamba kalungi faddemo nemuwa demo recently birthday taxi little boss ngampereza akayimba ka aka nyini nga kali mundo pazi gachika zika rugwa ebulungi then emabaka kweli yangamba ko nti tadias ya muku na mugamba olimba yalukola chi yalugana talwagala tulugenda kumunyimira ne mugamba oke so nayo ngajira no nyaba nakola chi abana kulimba abana kulimba kati communication tulao kati why so like to the week na komiyo ne fune sumya Irene ngamba njagala kumanya oba oba njagala kuisa bosi kucholi imba bichi nenda sogera kuna Irene mitutakana nachi na luyimba that was my first time okugana kuchipi kwa lwa no luyimba kati soka si chipo lewe nganyi ngoba ili ya luyimbi ugani mzi kani munga kari kamu kubile then nekura ito bose kaungi ne munga manjagala kula ya kusika na kuyawe hotel ne munga manu luyimba ayu ni yangani ya luyimbi mbade njagala nga yaga lugeno mtili wama mbo kari ito bose ata ya luyimbi luyimba nalutunga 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 ne munga mba hii ata ya ngambi ya luyimbi ne mudira ne munga mba okay nemuwa ye mituwane dala asatu kusente zangu magi achamanja sente la siliku nyimba kumachanku unkena uolo ayuri nampeleza uliimba nga yalumaze ku WhatsApp namugamba hii ambuwa nyindi bulungi uliimba lungi kwa ye oba yalumaze sunamulikira bulungi kamu damu anyway nangamba chona sodo kula kubanga alito buto lida lama zuku nga matulimba lukuzishi yalutunda habari kumpewe kenda kuhuri nyini ito buto namuweleza message namugamba uliimba lukutade kumpewe na luyimbye bwamalo kyogali naddamu nankubira nanga bakata bichiri wanko ziza bichiri cheza kale umayi ya tani kila mkuyomba namugamba Irene tulabaganedda nina jendaga tulabaganedda kusawa ngemu tuchogere kuna ito bosi inga wali tunitinga kusawa emu ye kaungezi kufaya we hotel hawi nangamba nsogera nabu gende wa gena bonza nsogera na wakopi nga atule ili yeka angi nangadaba ito bosi ambugamba chiche muliko chiche chiri uo angakasa ya fuda tulinze kwe okay kati ate Irene yaga mandi umusajia wami ita Faruk nda siku la gangkona Faruk kushigamba chukura gana luimba umati Irene vai umati wadokupa receipt nchino daga luimba ushaka na Faruk na wabawu na wachimuhunda siku la gangkona Faruk chiza chishele gane ne kumtu kwa gana kuchukura gana luimbo ya litadia kani itawe siku la gangkona wade kasani wade Faruk wade anybody about that song kati ogenda kolo utia kuwanga ili nyari obu yomu ye Irene agamanzo sasida vaa msa sura vichi vichi ilito bosi na yaga mulimba ye ya luwa kwe kati ugana nemumadili zanga tagenda du ya ye na agenda duwe kolina chitufu nye cha yogira ilito bosi ya polimbo du mutungulira na yoro imba saru tunda nungo zaindu kuzisa ya Irene vya gamba sima imba wano mtu ya mpaka kadeze sikate sinza kule milioni emu ya yomu mtu I can't do that kwa sati zali zange na hati rinye pia amazumagama na mega zoka Irene chagenda gama mbu wagena nye nye rinye mbu batuka gama sima inalea senteze ya sisa kula mtu ya Irene wabaji pado mtunga pado limba yudu mtungi sikikula angako yeye nini yeye tereze nguo mtu Irene aleko kugwila bu yes yes aleko kugwila bu kwezi vintu fetuli ku ground yeye taba wabe ya frazi ngabe ya mbe taugea na wakopi ya fetuli wakopi eh ya kwa gama mba genda kwede genda yu nonedi nyeri ya gena ngeseo diyo nonedi liye eh ngeseo gena kuna yu njaga nangangumirize chikata na yu gena kuna ushikambe chikwara gana uri nyimbolu okuja kuchu ya chingambi na last moment na mazodu recording kati nito bosi kufea we walio muhiti ndechi siku ogena about Irene kila nito bosi wa Irene mbwa ngambe chitisho uri nyimba nito bosi na ngambe chitisho uri nyimba uri nyimji nze chari chitisho uri nito bosi tulewobo uri nyimba soro dugu zani Irene kumasa na lindu mwaga li zangu omu tunge dobo zili mpula zizo kuyimba uri imbo na luvayo bono unji no mtu omulaba genda mustaire wana nga lindu ya kiliza nga luimba lulunji na yenga sisobula kukamba tetusola ku msolo du imbo kumu yenga tetusola kukule mbatu mudi si yangu vata vachimanyili na mu mishitagira nanga nanchiko sa mutima mulunji na hini vata communication nebula uo kadi ya salama na agama mbolimba mwuhime ayuhi ni agrugo vieta luwagala kakata ulimba vuta ya gana na ya gaza kutubi na agama tulimba taluwagala ngati ya maza na luye imba na kwane video katichi ya kandate giza siwa tuwa ino kuhugira ya wada ino kwa gaza kutubi na agama mazo mba sule taga mba sule taga basa sule sente nga tumulita vuzili ya ngekasi musa sule sente za hachi ulimba liwa tazende kuhimba
Nani uvanze. Hmm. Bali metu tuwalanga batuwa wansi. Habana tegira. Tusubira ayuni ya suma kukusinga anze. Tuzemangula nyimbo maziguze wa misa. Maziguze wa Dr. T. Bambaru City. Mtu wakua ndi chai sende zonzi mazeyu. Kulonga vya tupadrama kundi ya boli mbali anze. Kundi boli mbali wange. Mshikajira. Ayuni ya wangu ya wandi ya katina mautamu kusuri himba. Yepa kwa kwa gamba yangu zori gwena kuzori himba. Na muandikia kuhuwa. Mwishikiru Mazima nga katonda mkuru lutaro sinze ndu tanku delu no kandule kao Ebyo bye mulide bigambo bya kapalaga.